جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والآل كل منهم والصالحين والتابعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام أبكريزا بتوند بيا الله جل جلاله، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالذا يتعنيزو شوف السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيزاكو أخسر الله asse emikisa n'emirembe kuweesibwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oyo eyalafuubana ne katuuka akaseera kano nga nze naawe tuli bakkiriza ate nga tuli basiraamu. Oyo Allah gwagamba nga atugamba mu Qur'ani, Allah n'agamba walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bannange tuli basiraamu, gwe naali eyo kasita omanya nti watoola ekigambo kya la ilaha illa Allah n'okakasa nti ne Muhammad Rasulullah, n'okkiriza ne swala, n'okkiriza ne zaka, n'okkiriza ne Ramadan, n'okkiriza ne hajj, nti empagi za busiraamu oli musiraamu. Kankaddemu tokategedde gwe kenna ng'oli eyo ng'ondaba oba ng'ojja kundaba, ng'okkiriza nti la ilaha illa Allah, teri katonda mu butuufu kujja kwani, n'okkiriza nti Muhammad Rasulullah, Muhammad mubaka wa Allah, n'okkiriza esswala nti musiraamu gyeri, n'okkiriza zaka nti mpagi mu mpagi z'obusiraamu, n'okkiriza Ramadan nti mpagi mu mpagi z'obusiraamu, n'okkiriza hajj nti mpagi mu mpagi z'obusiraamu era ntuufu, era ezo empagi ntuufu, oli muki? Oli musiraamu. Gwe leka abakuyita atali musiraamu baleke, gwe oli muki? N'ogattako n'okukkiriza empagi ettaano, tu'mina billah, manya omukaaga ez'obukkiriza, tu'mina billah, kkiriza Allah, malaikatihi, bamalayika be, kutubihi, ebitabo bye, rusulihi, abaka be, wal yawmil akhir, n'olunaku lwaki? Lw'enkomerero, wa bil qadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, era n'okkiriza nti buli kirungi kyonna, buli kugera konna, kakube kulungi kakube kubi, kuva eri ow'ekitiibwa Allah jalla jalaaluhu, ma'a anna, wamu n'okuba nti Allah tasobola kugera muntu kibi. Naye gwe naamu, gwe nga gwe ajja kirabanga ekibi, ekikulu nti kkiriza nti nabivudde waani? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ebyo oba omaze obikkiriza muganda wange, ogwo oli musiraamu ate yennyini, ate omukkiriza. Allah gwayogerako mu Qur'ani nti ya ayyuha alladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Oli mukkiriza yennyini Allah gwakola mu Qur'ani ng'agamba ya ayyuha alladhina amanu, naawe oyingidde mu hadha al-khitab, mukowooloko, kubanga naawe oli mukkiriza ate oli musiraamu. Naam, olunaku olwaleero twagala mu bufunze tulabe ebintu ebifulumya omuntu mu busiraamu. Esooka nabagamba nti ebintu ebijja omuntu mu busiraamu imma biyinza okuba aqwal, bigambo,
au af'al oba bikolwa au niyat oba au i'tiqad oba nzikiriza mutima naye ne mbagamba ekyo mutima la yattali'u alayhi illa Allah teri akimanya okujja kwani kyanti Umar yagamba nfe tukolagana nammwe bye mutolekereza bye tulaba mummwe okusinzenga tukolaganamu nammwe wano wakidu sarairakum ila Allah ebyamaffe tetubimanyi Allah yakola ki fe kungulu otulaga nti oli mukkiriza oli musiraamu empaji nga yenkugambye bino obikkiriza fe tugamba oli mukkiriza Allah yamanya ekiri mu mutima gwo ebijja kuba bya lunaku lw'ekiyama ow'ekitiibwa nabbi Muhammad yali amanyi kye bayita abayahudi manya bamunafiqin bwe twatuzzayo mu fiqhi bwe twatugenza mu fiqhi bafuqaha batubuulira taarifu ya munafiq man huwa almunafiq yadmaru alkufr wa yadhharu alislam baba kye bakola batunyumira ni munafusi yaliwa yoyo akweka obukafiri mu mutima nayolesa obusiraamu ku ngulu abannanfuusi ku mulembe gwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baali gye bali era baaliyo kankaddemu abannanfuusi ku mulembe gwa nabbi Muhammad baali gye bali era baaliyo ate ekyeyongera ku kyo nti yali abamanyi yali akola ki yali abamanyi naye talina lunaku lwavaayo n'agamba nti oyo si musiraamu olwokuba munnanfuusira lwaki kubanga ffe al islam yahkumu ala dhahir obusiraamu bulamula kungulu tebulamula munda kubanga la yattali'u teri muntu yenna amanyi biri mu mitima gya muntu okugyako Allah oba okiraba kati obusiraamu bulamula kungulu kati bannange ebintu ebimu ku bikolwa ebijja omuntu mu busiraamu n'ebimu ku bigambo ebijja omuntu mu busiraamu bye bino wammanga esooka ebigambo nga bwe nabawaku ebyokulabirako luli omuntu senga avuddeyo n'agamba nti Qur'ani tewera oyo aba kigambo ekyogedde si kya busiraamu era kijja omuntu mu busiraamu kubanga Qur'ani ewera oba okitegedde Qur'ani ekola ki ewera kati omuntu akugamba ekigambo ekyo aba atyobodde obusiraamu era kimujja mu busiraamu kati omuntu ayinza okwogera ekigambo Allah mu Qur'ani kyagamba tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim omuntu ayinza okwogera ekigambo nga kinene nga kimujja mu busiraamu naye nga neerakola ki tamanyi kati ebigambo byonna ebikontana n'obusiraamu bijja omuntu mu busiraamu omuntu wavaayo n'avuma nabbi oba n'awakanya nabbi Muhammad nti si nabbi oyo aba afudde mu busiraamu ate okumujja mu busiraamu oyo tuyita mukafiri wa takfiruna lahu okumuyitwa mukafiri nti awakanyiza hadithi ne Qur'ani kubanga Qur'ani yeni yegamba nti Muhammadu Rasulullah ate banna mukimanyi nti omuntu awakanya Qur'ani aba avudde mu busiraamu avudde aba awakanyiza hadithi ya Ibn Umar bunya al-islamu ala khamsa busiraamu empaji ziri ttaano shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammada Rasulullah kati aba wakanyiza hadithi awakanyiza Qur'ani nabanga osama kuzeki avuddemu ebikola nabayo ekyokulabirako omuntu senga ajja n'avunamira essanamu mu bufunze omuntu yenna kasita akola ekintu nga kikontana n'obusiraamu aba avudde mu busiraamu naye ninawe njagala okukoona ku katono nze nagambye nja kukoona ku bintu bingi okuvuunama kulina enjawulo n'okufukamira tokategedde nkulaba okuvuunama n'okufukamira birina enjawulo naam wabil asaf n'ennaku ennyene n'obulumi obungi nti waliwo abantu amu atabitegeera ate nga abona bamaseeka n'osanga nga abitabula n'addira okufukamira n'akugatta n'okuvuunama kyokka nga okufukamira shay'un n'okuvuunama shay'u thani okuvuunama mu lulimi olwabwe bakikozesaako batya bakikozesaako sujud kwe kuvuunama ate okutuula bakozesako sujudu ayasoma olwalabu okuvuunama agamba sujudu okufukamira agamba sujudu kati wogamba nti okufukamira ate mbulaye sujudu kati musala ovuunama emirundi ebiri kankuwuze kubanga musala mulimu okutuula bayina sajidatayini okutuula wakati w'envuunama emmeka ebbiri okiraba
era no bosomye fiqh bakuyita aljulusu baina sajidataini okutula wakati wa sajida mmeka ebbiri oko omuntu aba afukamidde sura kiri musaba batofukamidde ng'otudde wakati w'enfuna ebbiri batofukamidde kakati okukuba kuvuunama ekyaganibwa kuvuunama nabbi n'atuuka n'okugamba mu hadiisi senga kyali kikkirizibwa an yasjuda ahadan omuntu yenna okuvuunamira omuntu omulala naye yagidde abakyala an yasjuda okuba nti bavuunamira baabaabwe naye tekikkiriza omuntu yenna kuvuunamira kitali Allah kati omuntu wavuunamira ekitali Allah basi omuntu avuunamidde sanamu avuunamidde kabbuli avuunamidde aba avudde muki naye atokka okufukamira kirala okufukamira ada era bekano kankakooneko nabagamba mugende musome fiqhi ne usul fiqhi mwanguyira obusiraamu fe mu fiqhi tugamba kullu ada yuwafiqu lislam yuwafiqu sharia buli yonna ada yonna kalica kasita abanga ekwatagana ne sharia ekkirizibwa kankaddemu kullu ada buli kalica buli nkola yonna ebbanga lyemala ng'ekwatagana ne sharia ekkirizibwa tukirabyeko ne nabbi ng'akikola omulako ng'akikola nabbi muhammadi sallallahu alayhi wasallama ebintu bingi yabireka songa mu busiraamu bikkirizibwa n'okuba nti kalicyaye n'agaana obikola naye ate n'agamba sebiriiki haramu kyegeza nabbi ng'agezako tuyigiriza nti kalicyaye banga ekwataganye nga teyawukanye ku busiraamu etambule nabbi teyali answaswa yagirya naye Khalid n'agirya naye nabbi ekyagimugaa n'akinnyonnyola si nti eri haramu wabula lwa abcd lwa kalicya kati ofukamira no waffe Uganda okufukamira kalicya yaffe ate nga ziba mpisa ate nga obusiraamu bwatondebwa ku mpisa nabbi yennyini mu hadithi yatugamba nti innal mu'mina mazima ddala omukkiriza atuuka ku majala g'abantu abasaala ennyo abasiiba ennyo olwa mpisa ze ennungi kati ffe wano waffe Uganda mu mpisa omuntu kufukamirira bazadde be kufukamirira abantu bakulu tebinawe bikontanira kubanga ekyagenda mu sharia kuvuunama si kufukamira saagabo buzebuze bantu ekyagenda mu sharia kuvuunama si kufukamira okuvuunama at-ta'zim kankuweeyo ekyokulabirako kimu omanyire byetaaga bitegeerekeke owekitiibwa Allah agulumiza Kaaba siwe kiri Allah agulumiza Kaaba siwe kiri kati Allah agulumiza Kaaba naffe tugigulumiza lita'zimuhu olwokuba nti Allah yakola ki singa yo kubanga yo nga yo Kaaba mataffaali musenyu n'ebintu ebirala ng'ennyumba endala naye olwokuba nti nyumba ya Allah yagigulumiza naffe tugigulumiza kulwokubanga Allah akola ki yagigulumiza Allah mu Qur'ani kwe kugamba dhalika wa man yu'azzimu sha'aira Allah fa innaha min taqwa alqulub omuntu agulumiza Allah byagulumiza kiraga nti aba ati Allah kati abazadde anye bagulumiza anye agulumiza abazadde wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana Allah yatulagira okugulumiza abakadde baffe n'agamba fala taqul lahuma uffi fala taqul lahuma uffi tobekkaanya ade ogamba nti wa qul lahuma qawlan karima bagambe bigambo kati Allah yagulumiza abazadde kati ffe ogulumiza abazadde baffe kulwokubanga Allah yabagulumiza bimaana tugulumiza abazadde kulwokuba nti Allah bagulumiza kati ogulumiza kwaffe abazadde baffe tugulumiza ani n'ofukamira ogulumiza omuzadde oyo kuba ne Allah amugulumiza mugulumizaako omuzadde oba ogulumiza ani ebintu bitegeere bulungi abasajja abakulu oba abakyala abakulu omuntu akusinga mu myaka Allah atugamba tubakole ki nabbi mu hadithi agamba inna min ijlalillahi ta'ala ikramu dhu shaybin muslim ebimu ku bintu Allah byatugamba okugulumiza kugulumiza basajja bakulu bakyala bakulu abakkiriza abasiraamu awo kitegeera kati omuntu omukulu omugulumiza ne waffe tugulumiza nakufukamira kali okufukamira tekulina kukontanya na busiraamu tebakulimba
okumanya abantu abogera ebigambo ndoza nze mumanyi omuntu oddawo ne bikutabula abantu abogera ebigambo ebyo ndofukamira simanyi shiriki wallahi simanyi kigendererwa kyawe kuba naye nze Allah nsonyiwe embanga mbalowoleza kibi nze ndabanga abajjawo empisa kale gose wayagala nesimbe ku mukadde wange bwenti nga mubuuza ofukamira simanyi oba okoze shiriki ya akhi muslim byotamanyi biveeko ikintu tamanyi kyesonyi lwaki muyingira eggulu byemutategeera gandi osomese yasalu oba gyomanyi kwata esoni osomese amasala gaveeko oba togategeera ako omuntu avaawo n'agamba nti okufukamira shiriki tekukirizwa mu busiraamu eyo alama kino nkibawa kabonero akalaga nti ebintu tabitegeera era nebyayogera tabimanyi munansonyiwa naye kyekitufu hadha huwa alhaqu ze nabagamba amazima nja kwogera amazima nja kwogera tebinkwatako man yaskhatu man yarda asiima anyiga asiima naye nga kalimatul haqqi aquluha ekigambo ky'amazima nja kukyogera kati ofukamira si shiriki ofukamira ki obusiraamu okugulumiza omuzadde kati eri mbawarabu kankuwa mithali kyolabirako mbawarabu abali bawangalireko mbawarabu mukimanyi okusanyuka n'okugulumiza benyogera kuno ku matama kumba gwana Uganda kikole bajja kugamba oli wabisiyazi kubanga si kalicha yaffe bolwe bakola ba musajja na musajja benyogera kuno ya ada gende Saudi genda wane Misiri genda Yamani genda wa yenkola y'abawarabu ya ada yabwe kati goja kuivelyo bagaye hamba nno bali kabasiyazi bano bikibe bakola kyo musajja anyogera musajja muno yekalicha kaidafu nafe Uganda yekalicha yaffe kati osishiriki ehate kijja muntu mu busiraamu ofukamira kijjamu si shiriki tekijja muntu mu busiraamu tebabuzabuza tebabalimba tebabageta kyofukamira kijja muntu mu busiraamu eddi era kyogera teyasoma fiqhi tamanyi sharia ne wanaita dokita nanti amanye abantu bagayita doctor simanyi magistrate gwe byeyite naye banga lyomalanga okyatabula amasala tomanyi awo nvuddewo twagala esazo mu busiraamu muno ngenda bagamba twetemyemu obubinja bungi bwe twetemyemu fa basiraamu naye waliwo ebintu ebimu ebitunuulibbwa nga obubinja bubyawukanamu bubukayanamu obwekitegedde kyeŋŋambye ntandikidde ku kigambo ky'okutema empale nja kusunsula nabi yatugamba mu hadithi ma asfala min ka'bayhi min izarihi fa fi an-nar ma asfala min ka'bayhi min izarihi fa fi an-nar omuntu kasambala ogwene lukweya kino ekikweyeza ekisusa obukongovula n'okweyongerayo wansi ekitundu ekyo kya muliro nekitegeeza nti okweyesa engoye mu busiraamu zambi tukategeddako okweyesa engoye mu busiraamu zambi naye zambi eritajja muntu mu busiraamu ate zambi eritafuula muntu fasikun wali amazabi gagafuula muntu omwononefu naye lye zambi talifuula muntu omwononefu ate telijja muntu mbuki mu busiraamu genda gosome ebitabo ebyabakudama ng'otandikira ku basahaba abategeera hadithi ya nabbi okusinga ani yagamba nti omuntu akeesa empale mukafiiri akwesa engoye mukafiiri wakirabawa kyoba mwononefu wakijjawa sikiriza osome ku basahaba battabiin lwakubafa buzibu tutatulenge gyetupangamu ebintu n'obigira n'obinyoola osobola okujjamu kyoyagala kati oluusi bambi bamustamiin nabo baba bawuliriza buwuliriza tebabimanyi nabo ne bagamba kituufu naye ngo ebintu onyodde binyoole nga nawe okimanyire kyo ebintu ebinyodde bunyoozi ma asfala min ka'bayhi min izarihi fa fi an-nar watugenda kusala ekirevu hadithi ezo muzimanyi nabbi yagamba khaliful mushrikina hadithi rwayina khalifu yahuda mukuze ebirevu
musaleko ki amasulubu. Hadithi erimu ebintu bibiri byenjagala tutegeere. Ebintu bimeka bibiri. Ekisooka nabbi agambye mwawukane ku Bayahudi. Mubaawukaneko. Mwe mukuze ebirevu mukendeeza amasulubu. Riwayenda egamba kusala ku masulubu. Mukuze ebirevu. Musaleko ki. Hadithi esooka teganye kukendeeza kirevu, eganye kukisala. Kitegerekese. Hadithi teganye kusala kirevu, manye eganye kusala teganye kikendeeza. Teganye kendeeza kirevu, wabula eganye okukisala. Nga kyama ki ekiri mu ekyo? Kyama ki ekiri mu ekyo? Kwawukana ku baani? Ku Bayahudi. Abaffe gwavaayo n'olumiriza nnyo ng'okusala ekirevu ekifuula omuntu omukafiiri, ng'ekifuula omuntu omwononefu. Gwe bimeka by'okoze nga bifaanana Abayahudi? Bimeka? Bimeka byafaanyiza Abayahudi ku mubiri gwo? Bimeka? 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 Kaji ekinyusi ensonga eri mu kutugaana okusala kw'ebirevu kwawukana ku Bayahudi. Naye kati gwasomesa omusomo ogwo ng'oledi ate ofaanye Muyahudi, kati nze sobola kuwuliriza bigambo byo. Oledi oyambadde byambalo by'Abayahudi. Oyambadde byambalo by'Abayahudi. Ofaanye Bayahudi ate osomesa ebirevu kubanga mwawukane ku Bayahudi. Kakati abantu abamu tulina obuzibu. Tutuloze eddiini mpale na kirevu. Tulika saakuze kirevu kye n'atema n'empale oba engoye ne waayenda ne wabba ne waalimba ne waavuma bintu mwabitegeera bubi. Kati nabbi hadithi atugambye twawukane ku Bayahudi tukuze eki. Hadithi etuganye okusala ekirevu tetuganye kukikendeeza. Kyo kimu. Ekyokubiri mu hadithi muno tufunamu nti okusala ekirevu tekijja muntu mu Busiraamu, kubanga mu hadithi tekiriimu. Mu hadithi tekiriimu. Tekijja muntu muki. Nze sigamba ebintu bino byenjogera kamba sooke mbatereeze. Ebintu bino byenjogera sibagamba nti mukwese, je sibagamba nti musaleko birevu. Wabula nze nzijjayo masala gategeerekeke, kubanga abantu bagarakhbatwa bagatabula ne bajja abantu mu Busiraamu ne bafuula abantu aboononefu ku bitali bituufu. Nze kakyengeza kukola ki? Naye nga bannange muteme engoye nze nzitema. Nze kyevu nkirina. Ekyokubiri genda osome fiqhi bakubuulire aina lihiyatu. أبوزيب فقهي تو فقهي أصول الفقه قواعد الفقهية علم الأحاديث نبا جنبا abantu Uganda basinga tubulamu madda oba subject bagira batya kayfiyatul istidlal bin nusus ash-shar'iyya bute wesembesa nusus za sharia bute wesembesa hadithi nagamba butasobola kubanga amanyi Qur'an omuntu nga amanyi ahadithi naye nga tamanyi bute bazesembesa naye mulaba nga zitabula kyemba bagamba ddala musome fiqhi ekuyambe nnyo usulul fiqhi ekuyambe nnyo قواعد الفقهية كيامبا نيو علم الأحاديث الأثر كيامبا نيو وكتجي كيف تستدل بالأدلة الشرعية بوتاو سولو كويسن بسم جوليس وإلا بنروك من نسمع حديث نا حديث عن بين نزلنا قاعدة نو جانغو لكانيزو بولي وصو مسا بيتشو مسا روكوا شو ماني تو هو ليس وزيبو مسوني هو ليس وزيبو كلكانيزو kati eba bannange mu bufunze ekyo nayo nkonyeeyo kati ngenze ddala nga mmaliriza ku bubinja ddala mu Busiraamu tulinamu obubinja obutali bwa Basiraamu kati ntandise nze obubinja bwe mmanyi waliwo abayita abasalafu mwe muli bayita abazikiri mwe muli abayita abashiya mwe muli abayita aba Ahmadiyya balaba abayita abazaidiya mwe muli ba Ismailiya mwe muli n'ebibinja ebirala nze ebinja sibimanyi nnyo ebinja bimanyiko bitono bimanyiko ku bazikiri wanna wangalako ko nabo abasalafu bangaddemu ko nabo aba Ahmadiyya nabo mbamanyiko ekitono kuba ennaku zino mbadde siwangadde nnyo naye mbadde nabo mu mbeera y'emikutu ne mbayigako akatono kakati ngenda kubawa engeri gye babuuzaamu ekibuuzo omuntu ajja n'agamba nti abazikiri si Basiraamu
olw'ensonga nti aqida yaabwe enfu n'akomaawo ebyo temuddamu kubiwuliriza yadde okubikkiriza. Lwaki? Omuntu ovayo n'oŋŋamba nti abazikiri bafu n'aqida yaabwe enfu, mpa obujulizi. Nze mpa bujulizi. Nze saagala byakuŋŋamba bibinja. Nze ŋŋamba nti ekikola bwekiti abazikiri bakikola ate si kituufu. Kyenjagala ekikolwa ekyo tukisse ku minzaani ya shariya tulabe baddala bati si kituufu. Kankaddemu tokategedde ebintu by'okuva ino ogamba nti abazikiri abasalafu aqida yaabwe enfu, abahmadiya abashiya aqida yaabwe enfu, ngato ebyo si bituufu. Ekigambo si kituufu. Wabula gwavudde gwe olina kyabye abazikiri kyebakola nga si kituufu kyogere oveyo ogambe nti abazikiri bakola ekintu kino naye tekikiriza mu busiraamu. Obujulizi bwe buno. Obujulizi ki? Bwe buno. Kubanga nze ku bubinja bwe ntambuddemu bwe nkugambye siina kabinja ke nsobola kujja mu busiraamu. Abashiya sina babeeramu nnyo mpulirako bawulire. Uyako ki? Mbawulirako ebigambo Allahu a'lam bisihhati, Allah yamanyi obutuufu bwabyo, nze sikolera ku bimpulira. Kino nakyo muntegere, sikolera ku mpulira. Nkolera ku kyentegedde n'enkyerabirako. Tanti abashiya sibamanyi kubanga bye mbamanyiko mpulira biwulire. Mpulira biki? Sibiwulire. Situlanako nabo kudisaasinga nabo kubabuuza ddala kulala. Mpulira ki? Biwulire. Naye kati gove ino ŋŋamba nti kino abazikiri bakikola, kino abasafu bakikola, abahmadiya kino bakikola, waliwo n'abayita abajjuma n'ezzukuuli nti bakola kino nga si kya busiraamu, ng'otubulira obujulizi. Naye ekintu ky'okukaffara akabinja konna n'ova n'ogamba abo si basiraamu era mubeewale, ekyo kyogera mu buyabuya. Kintu ky'okuva ino nga abo si basiraamu kyogera mu buyabuya. Si basiraamu lwaki? Tubuulire ensonga ki obajje mu busiraamu. Obusiraamu buno si bwa jjajjaawo, obusiraamu si bwo, si bwange, bwa Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Toyina buyinza bujja muntu mu busiraamu, tobulina okujjako ye nga yakoze ekintu ekimujja mu busiraamu. Nabagamba luli omuntu wavayo nga bagamba nti abashiya bavuma Aisha, bagamba nti yayenda. Oli wavayo n'akyogera ye akyogedde si musiraamu, gamba nti Aisha yayenda si musiraamu olw'ekigambo ekyo, olw'ensonga nti abakanyiza Qur'ani eyabarra Aisha yatukuzaani. Simanyi abashiya bakyogera, ze simanyi, ze tebinkwatako. Wabula nze abavuddeyo n'akyogera n'aba musalafu n'aba muzikiri n'aba Ahmadiya n'abaani kasaakyogera mugatole musiraamu olw'ekyo kyayogedde, nze sivuddeyo kabinja kaalimu. Ze sifa ku bubinja nfa kubikolwa. Kankaddemu sifa ku bubinja nfa kubikolwa. Yensonga lwaki ze sina kabinja. Dabagamba nsina kabinja. Nze nebasa Allah nti oba oliawo akatono kampaddeko kukumanya kansobozesa okutambula okukola eddiini nga seebuuzizza. Kansobozesa okukola eddiini nga kagamba wendi akatono keyampa saba Allah nnyongere. Teri asobola kumbuzaabuza. Tasobola. Kubanza ebitegeera kanye nsonga nsina kabinja ojja kunsanga leero nze kyendaba nti kituufu oba banyi abakikola nze tebinkwatako, nze nga nkikola. Kankaddemu njagala muntegere nze kyendaba nga kituufu, sifuddeyo oba banyi abakikola oba ba Ahmadiya oba bashiya oba simanyi basalafu oba bazikiri oba bazukuuli oba kasitanda banze nga kituufu. Kwanze sikola lwa kabinja, kola lwa bujulizi. Oitegedde ekigambo ekyo? Nze nkola lwa bujulizi. Nze kasansanga obujulizi mu Qur'ani, mu ahadithi, mu bitabo bya fuqaha, mu bamanyi bamutakadimina naddala bamutakadimina. Kasitanze nsanga nkola nga sifuddeyo. Kati gwova ino ngamba ekikola kyokoze kyabashiya nze tebinkwatako. Nze sikola bashiya, nze nkola ddiini ya busiraamu. Ddiini ki? Wova ino ngamba ekikola kyokoze kyabasalafu nze tekinkwatako. Ekikulu nze sina kaki. Kakati bannange ekintu ky'okuva ino gamba akabinjako si kasiraamu tubikomye. Gwe tubuulire biki byakakoleta ebya busiraamu tubitemeteme. Nze nawulira ebintu bingi nnyo kuva Ahmadiya nga nkyali mwana muto, naye ebbanga yembaze nabo kati lya myezi 2+ ebisinga bye nawulira bifu. Nze nawagambye amazima nja gwogera gwombika kyoyagala. Nze sikola ggwe, nze nkola lilla, nze sikola bantu. Oba oli apise eki Allah nze yagenda si gwagenda okunamula, Allah yagenda okukola ki? Oba gwompisaani oba ompisaani gwamanyi. Wabula nze Allah yagenda okunnamula era nkoyera Allah. Okitegeera? Nze ekitamba kyange kino okukisiba kuba waliwo abakikuba. Nze nkisiba kulwakuba nabbi yakisiba hadithi weziri. Ogamba ejjubba yange onjambala kubanga obujulizi mbulina si lwakuba nti bagundi bajyambala la. Ate ekitamba kyange nenkyongera okyambala olwa sanadi gye nnina mu irimu.
akantu ako njagala mukategeere bulungi kati ekintu ekyokujja obinjaza kugambya Ahmadiyya nabo yakwe ebigambo bingi nga nkyali muto naye akaseera kemmaze nabo nsanze ng'ebigambo bifu ebisinga obungi kyenva nkugamba nti ze sikolera ku bye nnawulira bagamba njagala neerabireko nsomere ku bitabo akakyembuuzaayo ku ba Ahmadiyya njagala nsomere ku bitabo byabwe ze nakugambye ze wentuusa nebaza Allah siyasobola kubuzaabuzibu kyanti nsobola osoma ekitabo kyonna oba kyabashiiya ndabe eddala ki kubanga nze sitya nti nyinza okisoma nekintwala ekyo sikitya kyanti nze sitya nze wano wendi nsaba Allah nnyonge era mwebaza nze namanyi haji kwentambulira sitya kukaabala kusisinkana muntu yenna kunakasha naye gwe oba oyagala mpita oba oli mutyo oba mukisiina buzibu sitya kunakasha na muntu yenna kubanza obujulizi alhamdulillah sina kyenkola n'okuggyako nkirinako obujulizi kati gwe oba olina kyondabyemu nga takitegedde bulungi n'okyekengera buuza leka ate kuddeyo kwogera jangu ombuuze tondaba emikutu weegiri naba kino saakitegedde bulungi ekikolwa kyokola kirya bujenje mu Busiraamu nze njiredde okunakasha n'omuntu yenna ku masala gonna oyagala idhan bannange ndekawo ekibuuzo nga ngenda maliriza abagamba gwe enna ng'olina akabinja k'omanyi nti kalina kikakola nga si kya Busiraamu kiteekewo tukyogireko kankiddemu oyinza okugaa nti abazikiri oba abashiya oba abasalafu oba Ahmadiyya oba abazukuule oba Ismailiyya oba Abazaidiyya oba abaani balina ekikola nga si kya Busiraamu bakikola kiteekewo tukyogereko tukise ku minzaani ya shariya tukitemeeteme zisina buzibu idhan kitegeeza omusomo gwaffe ogunaddako gugenda kusinziira ku bibuuzo bye nnaalaba bimutadde oba ebintu bye munateekayo nti ono kino abagundi bakikola ate nga si kya Busiraamu osobola noteekawo obujulizi bwo ogamba olwa hadithi oba olwa aya eno oba olwomumanyi gundi bya mutakaddimiina oba omumanyi yenna gwe gwe weesiga then nze nja kiraba insha Allah okwenja ate okuzimbira omusomo gwaffe ogunaddako ekigendera mpino byonna tuve mu bintu by'okubuzaabuzibwa n'ebintu by'okubuzaabuza abantu eddiini tugisome etegerekeke okusiga obukyayi mu bantu si Busiraamu naye kati waliwo abantu abamu nga bo baliwo okusiga bukyayi oyo mukinja muzikiri oyo mubino singwa mukafiiri abantu kiki Musiraamu badde ki oyo musalafu oyo mubino okusinga oyo mushiya abantu baliwo okusiga abantu bukyayi kati mu bantu kati Obusiraamu ddi we bwazimbibwa ku bukyayi ddi obusiraamu mahabba mawadda rahma mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadin wahid nabbi wagamba mu hadith okwagana kw'abasiraamu okwatagana kw'abasiraamu engeri balinga omubiri ogwo gumu kati kigamba bukyayi si Busiraamu naye kati abantu nga bo mulimu gwabwe kusiga bukyayi oyo kasaayo kana ye muntegeera kasaayo kana ye mukabinja oyo si Musiraamu oyo mukafiri oyo mubinyi n'okusinga mukafiri oyo aib saba Allah twetegeredde nnyo Obusiraamu Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin